Naye simanyi kyenyinza kola, simanyi kyenyinza mu butuufu nze sigulangako ku ggaali nti nguza eggaali yiyo naye bannaye Mukama mulungi musumba Mukama akumpeera omukisa bannaye simanyi kuba bw'obeera n'amasanyu n'okwogeraku kulema n'ebyokwogera mbadde ntambula mayiro tano nga nvawali ekumpi nekafundikire nga nzije bukamba gospel message okuweereza natambula mu buweereza tugenda bulwamu naye nga ntambula ebigere omusana ne gwokya amagana amadali 10 neebanaye neebaza Mukama nti nakafaananyi n'omukyalo